musibye mutyamba buza kumwe kulabika nti natera mwe kumira ku PROJOURN Media TV gwa tena bakulabika nti osubscribing aka nkusaba okikole mbwangu nnyo so bolo kulabika nti natera nkutusa kama olega fagabera gakagwawo mikwano jafe mwe abe kumide e Dubai e Qatar Saudi Arabia bare yo neje musizo kulabika nti mutu uliriza mwe bale nnyo mwe bale dera kubera nogwo mutima mulunji atera mwe banakulabika nti mwina byemukole okusobola kulabika nti obulamu bwamwe bugenda manso okusinzira kumawulire gwe tubaweereza onakula lero ku nchayo nakula lero kubomwe zigenze manso okutulikira ano mukampala ku CPSC saakone kuchitundu eche cha Parliamentary Avenue opposite kwa eche chizimbe echa insurance munsonyo makatono echa jubili insurance echo echinene nyenyenyo Bafudde ni batutegeza nti abantu abiri mu musanvu batwalidwa Mulago National Referral Hospital kulabika nti bafuna obujanjabi atira ategezeza ensonga eno ye Edward Ochom AIGP oba muite assistant Musonye makatono oba muite Assistant Inspector of General of Police agenze maso nategeza nti abantu abiri musanvu batwaliddwa Mulago kulabika nti natera bafuna obujanjabi ateye Dr. Rosemary Byanyima avuddeyo nategeza nti abasinze okulabika nti bafuna obuvune beba sirikale ate nategeza nti bafunyeko abakyala musanvu abali mu mbeera embi ennyennyo atera nategeza abali mu mbeera ennyo abasinze okulabika nti natera bakosebwa bebo abasirikale bagenze maso na tero kulabika nti bakoseba aba Red Cross officials sako naba police aba bomb squad bagenze kulabika nti nabera abakwasaganya ensonga za bomu zino eza bomu zino balabikako mu bifo bino basako kulabika nti embera na tera edda mu nteko nokubudabuza aba barade abatwalibwa mu dzwaliro Dr. Rosemary Byanyima ya kirimo akikwasaganya akasera kandi balabika nti bambi abantu abafiridwa ko obulamu bwabwe bugenda maso nokulabika nti na tera buterera nga bafuna obu janjabi bafuna obujanjabi obutaliko komo basobola kulabika nti natera badda enguru katusabe obulambu abantu bano mugende maso nokulabika nti natera busu kangati wategeza konti abasirikale bambi engeri je batambudde okulabika nti bagenda batase badabe embeera egenze wetya bomu zino zizewo zitya ataba mu abasinga obungi bagenze maso obulambu abende bulabika nti natera buvaawo nga bafiira obulambu bwabwe mu nseno wabula natera nja kuba nkutusako amawulire gano ku songa enu yenyini nyini chetige na maso natero kulabika nti chikolebwa bute bagendo chikola okulaba nti embere eno evawe ya bomu kubanga kakati abantu bagenda maso okulabika nti bafa atenga tuna chakula kulabika nti omwaka guno tugukuba oluku mu mutwe nja kuba nkutusako amauli agakwatagana ku nsonge eno ngota sanye kulabika nti natera osuwa yongere ku kumira ku PROJOURN Media TV tovawo osoro genda no laba ku mauli aga entertainment agali ku projournmedia.com amauli aga entertainment amalunje nnyo sako na gaga sports nja kuba nkoma wa mu bwangu nnyo Tosanya kulabika nti natera over ku PROJOURN Media TV kama loso kwa kunywa no kutendo twamazi nkomewo mu bwangu nnyo tovao.